kosa mchoroni che munange bwenduse mchoroni nesanga yo kuomsota mchoroni munda ne nkoma wano ne nona esimu yange ningi kwate kifananyi. Kutambula kulaba okudda kunyumya simanyi mbeera ki egenda maaso na ye omukyala kadamu omu avuddeyo nabanga atunnyonnyola embeera gyayitamu era nga mu mbeera eno kigambibwa okuba nti madamu we gwakolera madamu ono kyandibanga ayina omusota mu nju Chatamanyi nti madamu omusota akozesa ki naye nga ayina omusota mu nju nga ogulaba kaawo era kigambibwa okuba nti n'omuwala agenda kuteerako odiyo yogiwulire naye kigambibwa okuba nti wano waliwo omukozi yali akolawoko mu kino ekiyumba kadamu omu naye era kigambibwa okuba nti kadamu ono eyaliwoko kigambibwa okuba nti yafa. Ono naye tamanyi kyamuta naye bamugambako abantu abali awo okumpi okitegeera naye kadamu ono baamukaka madamu ono yamuteerawo embeera nti olina okujja oyoze mu kiyigo kyange obe ng'okirongoosa nakyo kadamu ono n'agezaako otteekawo embeera olw'ensonga nti ye ng'omuntu simanyi bye baasayininga naye kigambibwa okuba nti yali takkirizibwa yingira mu kisenge ky'oyo ki ky'oyo omukazi kati later omukazi atuuka ne yeefuula n'atandika omugamba nti ayina okujjangayo n'alongoosa era tebwalwa omukadamu ono ne bamuteekako foosi y'amaanyi ng'ayina olongoosaayo kadama mugendayo okulongoosa yatya nnyo era okutya okw'amaanyi we yasanga essota eddene nga liryeyo munda lirinze owulira nga waliyo essota eddene ate kadamu ono akugamba nti omukyala ono yafunanga amata n'afunanga amagi ng'abitwala eyo naye nga tamanyi lwaki aba abitwala eyo munda ate nga kigambibwa okuba nti ye teyabiryanga oba teyabinywanga So embeera y'abakadamu abamu gye bayita mu Muganda wange si nnyangu ngenda kuba nkulekerako odiyo yo n'omukyala akunnyonnyole era nga w'olaba omusota ogwo embeera gye gulimu omusota gutiisiza ddala era ne w'oba ggwe kubanga gulaga nti gugwamanyiiro beeramu ekyo ekifo olaba n'engeri gye guddayo munda we yajja waati n'atandika ogurikoodinga olaba engeri gye gwaddayo munda naye nga omusota gumunene ekintu kino kitiisa gwe okubeera n'omuntu alina omusota mu nnyumba muganda wange oba osula kutebuuki oba osulira ddala kutebuuki kuba obeera tomanyi ki kigenda kuddako so kadamu ono kankutereko odiyo ye osobole okubanga naawe wetegererako ki kyeyali akola ki kyeyali annyonnyola ku Pregen Media TV likinga nyiga akadde ka notification then osubscribinge ab'emikwano neerabidde wano ebizibu ono omukazi okuva bwenjija wano sinaba kugendako mu kisenge kye okwoza ekyolooni kye naye buli lunaku afumba wano amata ng'atwala mu ekyo ekisenge naye nga ndaba tanywa aleetanga mata bamaze okunywa naye waliwo omuwala yabeera wano naye ate n'afiira wano mu Bangladesh naye kati nze lwaleero ngenda okukola ki kwosa mukyolooni kye munange bwenduse mukyolooni n'esangayo kuomusota mukyolooni munda ne nkomawo wano ne nonayo essimu yange ningikwata ekifaananyi ate ne mugamba ekyo ekyolooni sigenda kwoza gwe mwennyini oje weeyolezera ekyolooni kyo naaseka buseki n'agamba maama we n'agamba ne musajja we kaakati nze neesirika neemugamba bw'oba oyagala nze njose ekyo ekyolooni muntwale mu woofisi egyo emirimu nze sigenda kukola munanga alina omusota mu nnyumba.
aline musota. Eyo rumu tawali ayingira ngamo. Olwalero kati mazewa na miezi musanfu sinaba kuyingira kumwe eyo rumu. Yeye kamwe nyini yebako omwo ekyo choroni kye.